Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Olunaku olwaleero nze n'ensonga yaffe ey'okumanya amannya g'eddagala, naddala eddagala eryo nga lirina erinnya erisukka mu limu, nga lirina amannya 2 3. N'olwekyo njagala tutunuulire amannya g'eddagala eryo nga bwe baliyita. Lyetegereze bulungi nnyo. Eddagala eryo abangi mulimanyi nga musimbya nnyiriri, alina amannya ag'enjawulo. Erinnya erisooka era bamuyitira ddala musimbya nnyiriri, erinnya eryokubiri nakitembe, erinnya eryokusatu akabalira ku mugongo. Ge amannya 3: musimbya nnyiriri, nakitembe, akabalira ku mugongo. Ge amannya ge bayita eddagala eryo. Naawe osobola okukomentinga ku vidiyo eno n'ombuuliramu ewammwe muliyita mutya, kijja kubeera ddala kirungi nnyo. Bwe kiri, njagala tutunuulire eddagala eryo, abasinga libasumbuwa nnyo, tulabe nti eddagala lino liyitibwa litya, amannya geego. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo, mubeere bulungi, mweraba.